Ku lunaku lw'aba maama Mr. Lee yapostinze maama w'omwana we. Omanyi akayimba ka Omeze n'oluma akaba B2C kono Honorable Kirabo Agnes ye yatukubye knockout. Tuli banyivu mitima nengolo tunyigira kani daya waffe Diana Nabatanzi tumunyigirako kati agenda kuddayo kukola ki kati akapya kagenda okukola mu kivulu ky'aba B2C yayiyewo omubiri nga wataguyiwangawo ne ku stage awo we yabadde yebaza abantu yabagambye mwebale kutuwagira mwebale butatuswaza era yawereddwa ka segment mu kivulu ekyo ku kivulu kye bamnya abantu bangi akazindaalo Diana Nabatanzi yawereddwa ka segment nga kake ye yagale kyabwe era ng'omukazi amaze okukwirawo omubiri ebiseera ebisinga oba olina okumusasula ekintu nga kinenemuko kati kyovula nti ye Diana twabadde tusuubira mikolo oluvannyuma lwa bino byonna bye yakoze bannaye oba okyayagala mukyala wa kika ki asobola okukwirawo omubiri Diana bye yakoze Mr. Lee yabadde akyayagala ki kyova olaba nti we yalaze ebifaananyi bya maama w'omwana Honorable nakati ffe tulemedde ku Diana Nabatanzi buyasole ffe ku Diana kye yakoze tetumanyi Honorable yakola ki Honorable Kirabo tetunnamanya gwe kati contribution yo ebadde ki naye twategedde gwe maama w'omwana wa Mr. Lee naye kati tumanyi Diana Nabatanzi kyogwe twali tugamba nti essaawa yonna emikolo omanyi kati kino kifaananako omukyala bana batera okugamba nti kale mbadde naawe Denon Dennis ne tulwana ne tutoba nga toyina n'ofuna omusajja n'agenda n'akuba ekimyula embaga ng'oli ye ogwe gubadde gwakutoba atuuke waakola ki waali kati w'otuuka awo abakyala kye beerabira nti kati wetugenda tufunamu obulamu nga bukyuka nsamba ono watuuka wali ku layini ng'afunyemu kati ate ebifaananyi ebimujjira biba byanjawulo ku kyoli okategedde ako kati bali eyo banyiize batandise debate azuukusiza munne abadde tannazuukuka jangu owulire ebigambo bino abakyala muzannya firimu mu mwaka kakati tukkirize tugaane omanyi olwo embeera weino tuuka no acceptinga wadde tukyagaanya okukkiriza naye kati tukkirize Honorable Kirabo Agnes yaliko namulaba emyaka 3 ewa Pastor Bugembe 3 years ago wemba serabidde mu services zetwabeerangayo ne baserebu ab'enjawulo manyi buli Sunday twali tusaba kati wezaleeta Honorable Kirabo ono era akaseera ko yali yeebaza okuba nti yali atuuse ku bitiibwa byalimu okuba nti akiikirira abavubuka mu mbeera emu endala era ne yeebaza Katonda okuba nti yamukwatirako nga tayina oba nti maanyi gamuliko mabega oba mwana waani naye n'abeera nga yayitawo bakufa olwo n'asirikira gy'ali tuddayo okumulaba awo ng'emboozi etandise Mr. Lee nga Nyamutola azze mu kifaananyi kati ne Mr. Lee naye after ne bamuleeta mu kifaananyi etugamba owaayi eyinza okuba enkola ate mune esente enzibu Honorable akyuse mu kifaananyi mu myaka 3 gyokka si bwate we yali afaanana singa mbalaga ka video akakadde wali akyuse nnyo sente ze sente naye nga ebya Mr. Lee byebyo tuweeko ka video k'ekivulu kyabwe waliwo ka video ke baagassaawo engeri ekivulu kyabwe gye kyatambuddemu n'abeekayunga mwebali bawagira ekivulu kyabadde successful Africana abantu bajja ne Kayunga bajja yes ka video we batwe bakagasse okujjayo ekifaananyi nga ekivulu we kyatambudde ekivulu kiriko of course emboozi endala y'okuba nti abayimbi tebabawaddemu okuyimba bawaddemu abatono be bakola nabo zi collab naye abasigadde abajja ku kivulu tebasobodde kuyimba omulabe Nantamegwa abakulembeddemu Mr. Lee yakyaliko amawulire amangi
naye nga enteekateeka yali nnungi, buli kimu kyatambudde bulungi ku Africana. Ate ng'ekisinga okubeera ekikulu kwe kuba nti ne extra yasookedde eddala e Kayunga yatambudde bulungi. Omanya Africana yeseetinga omudigido. Wo ssente ziba kyolo kizibuga nti Africana bagifunyemu ssente. Naye kati eri gye batandise okulaga eyo wagenda okuba nga wava ssente entuufu nga tutunuulira ekivulu kyabwe eky'emyaka 10 egyaba B2C. Wandazeeko ku kifaananyi kya yes twakifunye. Kale byebyo bye tugenda okubeera nga tukomako ku nsonga eyo. Mpa ku bifaananyi bya Walukagga ku kivulu kya Tone Mbaziira. Tone Mbaziira yalina ebinyaanyanya. Jjukira nti bali babiri, Suna Ben ne Tone Mbaziira. Kati buli omu akwatirako munne. Basigala ekivulu bakirimu babiri naye kubaako nannyini waakyo. Kati kino ekyabadde ku summit kyabadde kya Mbaziira Tone. That is ekyengera. Kakati kiri ekyali ku jogirizi n'ekyasembayo ku Maktano byali bya Suna Ben. Naye balina engeri gye bakwatagana ate nabo batambudde bulungi. Kakati yoyo meya w'ensangi ng'ali ku stage kusimba akagere. Waliwo video gye nalabye ey'Oweekitiibwa Sseggona nga agamba nti ye yasaba abantu bawe Walukagga ku kya meeya. Kati era lwaki yasaba abantu bamuwe kwe kuba nti eyaliwo yali tebakwatagana bulungi ku ngeri gye yali akolamu emirimu gye. Kati nga Walukagga we bamuwa yasobola okukola kyaba amugambye okukola. Okategedde aho. Kati mu kyo tuzimbira mu kifaananyi nti Walukagga waliwo post ezafuluma nti ajja mu kifo kyeyamuwa. Eyawa Walukagga eyasaba Walukagga bamuwe Sseggona. Kati waliwo indicate eziraga nti Walukagga ajja mu kifo kye. Kati era agenda saba bamuwe oba kati Walukagga takyalinda kumusabira yeetolera bwetoolezi. Oba gojje mu kyalo yayagala odde mu kyalo. Kati gwe omukisa omuyimbi gw'aba alina okwawukana ku muntu eyajjanga munnabyabufuzi nti kati olwaleero Walukagga yasobola okwengejinga abawagizi. Kati ate omulala kyatayinaako mukisa ayinza okuba nga avuganya Walukagga mu kifo kyonna. Era nawulidde Walukagga mu layini ezimu ng'alaga nti alina gwagenda osimba omupiira gwakole ki atereere atule wakola ki wadya. Kakati embeera bwetyo wekyayimiridde nga tugenda mu kalulu wali maaso. Abagwaniriza ebifo bakyali bangi. Producer batuwe ku bifaananyi bya Spice Diana bannange. Gwe ono omwana buli lunaku akola byafaayo nga tunatuuka awo mu bivulu ebisatu bye yakubye mu Arua. Tusooke tugende ku mbeera gye yagendedde mu Arua. Ate basobola okulowooza nti embeera eno ya bulijjo naye nga ddi lwotera okulaba omuyimbi ng'agenda up country oba ng'agenda mu bitundu ebyesudde ekibuga Kampala n'agendera mu Kanyonyi. Otegedde omuyimbi n'agenda n'afuna akanyonyi n'abeera ng'agenda akuba abantu be omubali. So Spice Diana ng'agenda Arua yagenze n'afuna akanyonyi n'abeera nga kamusuula mu Arua. Awo ng'atuuse mu Arua n'abeera nga yeetegekera okukuba abantu be omubali. Omanyi distance mpanvu okuva e Kampala okugenda Arua. Kyova olaba nti abayimbi eyo abamu agenda okutuuka nga alina bakuba CD ne waba alina ekivulu kinene nga bamutegese yekka. Atuuka akooye ate ng'alina obbayimbira. Kati Spice Diana yatuuka mu Arua ng'ali fresh. Kyova yakubye abantu omubbali ogutazikiza. So omwana omuwala ku myaka gye akola byafaayo. Yasooka wali ku Charity n'amaliriza ng'ate ayambukiddewo mu Arua okukuba abantu omubbali. Kambalekere vidiyo eno mulabe
abantu b'engeri gye basanyukira mu ndongo ya Spice Diana n'akayimba akapya kagobako bakamanyi nnyo n'okusinga bannakampala. Nze lujja paka nkya. Yes, you don't know what to do to me. Amanya gange bapita Aiden was Brenda basa wa Little Birds School elisangibwa wanene Nansana Chebando mu Nsumbi. Tuyina mixed day and boarding abasula wano n'abadde waka. Ebisale byaffe wano ku ssomero bisoboka eri buli muzadde ate tuyina wano ne kodi kw'osobola osasulira nga tosose na kutuuka ku ssomero. Tukoola buli bazadde bonna abali eyo mu Uganda n'abali ebweru wa Uganda okutuwa abaana mu kisulo ne mu dde. Tuyina vani zaffe ezitwala abadde ewaka omwana wonna waali vani zisobola omutuusaayo. Ebisulo byaffe abaana gye basula bulungi era byegombesa. Visit us and get our services. Richter Boutique wano ku Kamukamu Plaza Entebbe Road Kampala bayina engoye okuva e UK ez'abaami n'abakyala. Bayina diapers oba ziyite pampers okuvira ddala ku mwana azaaliddwa paka ku muntu omukulu. Engatto z'abakyala n'ebyokwewunda. Mujje wano ku Kamukamu Plaza first floor F46 oba osobola okugiyita FF46 nga weritimbiddwa ku mulyango gwalyo. Amanya nze Nsuuga Mustafa nkola ne Ali Hila Holdings Uganda Limited. Tuli bakozi ba biodigester wamu n'okuzimba okwenjawulo. So olwaleero tuli waneeno nga tuli nkola biodigester. Ekyenjawulo ekiriwo nti yo eri mu basement wakati okusinziira nga bulijjo abantu mu kiraba ti eno parking lot. So eri wansi eri parking lot eri mu basement. Leero tukoze size y'abantu 5 ngera erina capacity okusavinga ekizimbe kino kyonna nga kinaabeera. Waneeno ngera emigaso gya bulijjo gya biodigester tebagenda kunuunamu. Atwetaaze ku namba z'essimu 07017669992 ne MTN 0789224230. Enamba ezo zonna kweziri ku WhatsApp. Peter Ali Moses, marketing manager wa Tete Business Solutions. We deal in printing, branding and general supplies. Tukola signages, tukola corporate wear uniforms n'ebintu bingi. Bino byonna bye mulaba mu dduuka. Zino samples. Buli kyolaba kyonna tulina stores. Tukola bintu bingi. N'abasinga bamanyi tukola printing and branding only. Naye tukola bingi, tulina departments ezirimu civil engineering, ezirimu installations, mechanical installations n'ebirala. Tuli located at Lighthouse Arcade behind Charm Towers, C12. Era bw'otuuka ku C12 obupande waffe wonna oba obulaba. Logical Construction Company tulina abakugu b'enjawulo. Tulina nga wonalabe nti tulina ba architects, tulina ba structural engineer, tulina ba painter. Tulina aba electrical. Onatuuka ewaggulu jasanga nti slab etwagitaddemu pipe z'amasannyalaze tetwayise balala. Ffe kennyini n'abantu baffe nga bwe tukola fe abakoze etya abakyekoledde. Kwegamba Logical emirimu gye tukola tukuba plan mu ekyo ne tukola electrical ebyamasannyalaze, ne tukola plumbing ebyo ebyamazzi, ne tupaintinga, ne tukola interior designing, landscaping ebya compound, ebyo byonna Logical Construction Company tubikola sebo.